chokola umbiko elukaya nasaka Hilako kuno soko nyongeze kumanga mwone kayala yoyo bana nsanyusanyo kubana bako nsanyusanyo basanga atatiana webalenya okwagira scissors wekweko kugabula n'amasaka ebbanga lyonna naki atatiana negenda kuwabulira maaso awo subula
kukyogera ngenda mbikuŋŋaanya bwina agenda awera kati ngenda kukola bwenti nze nina gye muyita nina be nalabirako nina be sijja kwerabira mu lugendo lwange lunyuma oba olina tookiyo oba olina kyonyumirwa alhamdulillah nze wetuukidde ebadde etonnya naye olweva wano tegenda kubanga etonnya tugenda kukola bwetuti oba olina kyomulisa mwana okimulisizangako akayaye kano temwalindabyeko temwalimpuliddeko naye mwana olw'abasajja bano waŋŋanga. May God bless these families. Akakasanya mutimu nosirikwe akakayayo yonna gye kali sabala akakendereze ku kabuli akakendereze ku byonna akasonyiwo byonna ebyasoba mwana ate akakubire famire yako osa close Yankuba ate Yankuba nange ndinga mmwe wavaako navaako subula Bravo!
kati bino birimu ebiti ono kyali tamanyirwa tazalayirwa tagambwako tamanyirwa takonyerwako linako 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 kano kalango kadyemu kadyemu ono tamanyirwa nebomuzani ono tazalayirwa nebomuzani kana kayimba akadako genda kawuliriza Bedi Bwanika genda kawuliriza ne linako kana kayimba akadako genda kawuliriza Mpuuga atidemu amasanyalaze ije wekateko kwoyo kyaliwa Nonyesaya kayimba kachali wa gono ono wamanga ono chali nemula mabali ono sabira family ye ate mwagalisa nonyesaya kayimba kesigo kwagala mulamu wange dije kakwe mu mwanga nyume wese what are you? Chichi, mutanika mulungi. Gano maji. Yo. Want to be the machine. Yeah. How say you? Waji akayimba kano n'abayitawo kabaweereza mu bulamu bubeera n'akamu tewozala waka wamma
Sikiliza mukatoda waliko mkono kumuboti waliko komoti sababu kama katoda atuwanga zega tulibalamu atukumenga tulibalamu atuwa mtekisigo kwa kala wanji mwagalani atendo muna imba yaimba kaimba chibidi wangi yaimba kaimba kundengu Anyakona mama pakudeku chiwe kudeku kuma pakudeku ay kana ladies subira Kuswati ni nsomo Mwagala ndeku Atenze njina Nijira njina